Moses Wanda ya mkuma dembali mkuhigwa polisi mbali kubigambi wanti ye kubanyi ni vanawa la watano ni watakele nyumbo mwido okutusa lwegude kutaka. Omudumizi wa polisi mbali Peter Mugabi ya kukasiza bini anategeza nga bakuteko omuntu omu abayambe kwa mkubuliza. Wanda ye mwiti ya iza kutini hadu ila musipa arimi ya wakaratu ya omu na hivyo nevi singa tebyawonye olw'okuba nti muliro gwabadde nga gwa amaanyi naye nga faire etambula arrest tugezezaako okubaako ne betukutte okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Ennyumba gye batekedde omuliro ya muganda waabwe ayitibwa Milton Eric Wandukwa omusuubuzi mu kibuga ky'Embale. Nina wawanduka gubayo kede nyumba, ategeza nti obuzibu buvudde ku nkaayana za ttaka, Abooluganda libali batunda, kyokka mutabani we n'addamu okuligula, okuva ku bantu be bali baliguza. Tewali nsonga yonna yonna okujjako mbu Wandukwa n'ettaka lingi waka. Ate nga Wandukwa alinunula, batunda anunula. Yesara Amalinga ye muka Wandukwa, agamba nti bino bibeereddewo ng'agenze ku mulimu. Bankubira essimu ne bangamba oli ku mulimu naye kiki ewaka ewuwo ennyumba ekutta omuliro n'enziruka. Wandukwa ategeezezza ng'ensonga z'ettaka lino bwe ziri mu kkooti kyokka n'anenya poliisi olw'obutabayambako. Ku CPS y'Embale naye abantu tebabakwata up to now. Efayiro gye nawa eno y'okwokya ennyumba yabadde y'omusanvu nga poliisi y'Embale OCCID tali kunyamba, DPC tali kunyamba. Wilfred Masaba, yakusakidde gulye lino, Club Kede TV1.